na ismallahi ruhamman rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasu salatu ala rasulika wa nabiyika muhammadin sallallahu alaahi wasallam wa ba'ad Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu subhanahu wa ta'ala tumwe za abu kai za ga tutar mite ke yana warwa ni ne naabo abazaliddwa emiteeka egyesatu buli lunaku gibaayo teri lunaku luziba okugjako nga waliwo abeeranga mulamu newabaawo nalwadde newabaawo allah gwasse newabaawo nazaliddwa ate era tebusobola kucya okujjako engaebyo ebiina weebiri newabaawo omulamu abukeseza nga mulamu newabaawo nga mulwadde newabaawo allah gwasse aye ne wabaawo n'abo abazaaliddwa ebyo bulunaku bitambula obwe buyinza bwa allah n'olwekyo musaba ow'ekitiibwa allah abeere nga buli muteeka okwega emiteeka ena aguteera omukisa mu mbeera gy'agutaddemu allahumma amin ab'oluganda mwasuze mutya mwebale kwekuumira ku mukutu gwaffe lmkm mu kimanyi bulungi kyoko tusomerako byafaayo kubanga ebyafaayo bye butubuulira gye tulaga obusiraamu buno bwetaaga nnyo okubusoma kubanga bwoba obusomye tebukumenya kyova olaba ne moto yaffe mu busiraamu egamba ti al ilimu kabula alamali waalkawli tukulembeza kumanya nga situnnaba kwetantala kwogera kukola wadde okwogera nolwekyomanya nti okwogerako kwonna kufugwa kumanya n'okukolakwo kwonna mu busiraamu kufugwa kumanya kikta kyetagisa tunonye ennyo okumanya naye okumanya kwaffe kwonna okukutambuza obulungi tuteekwa kutunula mabega okimanyi bulungi gweavuga emmotoka nti nabo benyini abatesiteesi bemmotoka ate nga bantu banno bakulaga nti omutawaana guva mabega ne bakuterako obulabi rwamu busatu obutunula emabega akamu kakuli kuddyo okategedde akalala kali kukonkalallaaniotunula nyo emabega kyokk nebakuwa srino ma mnuab muawna gonagli mabega kasi wetegerezayo ojjakutambula bulungi kuba ne munaali mumaaso aba yetegereza ggwe ate nga nawe wetegereza kulya emabega kakati emtaanaaaka abbuganda alla abukeseza bwabanga abukeseza aleta najawo omwezi gwa ramaani yaguleta gguno kakati gulikundebolebo geranaye oguaemuki kakati nebyetujja kubiraba mukutuba yaffe eylwalr nshaallahu taala nga bwemukimanyi uli lwakutano tuberayo ne kutuba eyawamu fena tujiwuliriza abali kumukutu guno aaauganda bwabangamaan agendakale agende boaagendenyeaa gene allah enatulekawo netusigalawo tuteka okubanga tulina kyetusomye bwoba tosomye kale olisoma oluvanyuma naye tomanyi oba onooddamu noosisinkana ramadan banae mbalamira okutya allah subhanahu wataala okumweralikirira okumwegendereza n'okumwagala fe okutambula obulungi ebyo tulina okubyesibako ate era mbalamira okubeera nga tubeera aba amazima mubigambo abesigwa mubikolwa abantu balamu mu mbeera zaffe era abagumiikiriza mu buli kimu singa ekyo tunaakikola ebyo ebinakatonda bye yatuteerawo tubeere nga emitawaana tegitutuukako buli lwobisuula emitawaana gy'oba oggulidde kmaulungi ntitusoma ku bannabbi ba alla subanawataala bebitiibwa aboa25iwamkia a gno kaakati gweosobola n'okugenda ng'oyinako bootegeeza n'okola ne layini apu ey'abannabbi abo tulikunab17 bannabbi bali ababiri abaamusooka okwali muusa ne mukulu we haruun be baamaamira ebifo e:15,1617wa dawuda naye olw'okuba nga dawuda nnali sisobola kumugwaako bugwi nali neetaaga mmala okkuyisa ewala ebyo gyewala byenkuyisa nga nla bwabanga musa ne haruun abavuddewo kiki ekyaliwo dawudi ayajja butereevu nedda waliwo omuvubuka oli hau yosiya mutabani wanuuni akulembedde abayizirayiri abatutte baabo bawangudde ate nabo babakubya babafulumizza kakati ateraba embeera bwejja alla n'alondera abantu n'abawonabbi ayitibwa shamuwiri shamuwiri yenabi samwiri oyo shamuwiri ate abantu bajja bamusaba twagala kabaka naatukulembera mu byentalo kuba abasajja bali batujoze nnyo twagala naffe tugende tubakube allah naamulagirira ekyokukola era okukakkana nga omuvubuka ow'amaanyi allah gwe yawa obumanyirivu mubyentalo neki nga allah amubalondedde oyo nno ye twaluutu obasawulo oyo naye naakulembera nga ye kabaka nategekejje omwagendera ono gwe twogerako dawuda myaka kuminagm bagende okumaliriza nga dawudi ababbyeko so as omusajja yayitibwa golas eyali omusajja owamaanyi oyo nno enomusramumuyita jb akati e bw'amala okuttibwa bali baali tebalina kyakkola abaali bamugoberera nebabunaemiwabo nebakubaabo naabalala nebabawamba kakati atye dawuda nono sawulo ayitibwa thwaluut aye newabalukawo ekigambo ekiyitibwa ensaalwa ngaabantu bonna abasinga obungi begase bagamba ti aaa ono dawuda yatekwa okutuula kunnamulondo sawulo ensalwa bweyamukwata baas naga ti kakati katutunke nakavubuka kano mukuttunka nembattunka battunka abamanyi bagamba sawulo sawulo va ku dawuda abwe yabakwata bonna nabafutiza n'abatta bwamala okubatta teyasigaza muwabula dawuda alla namuwa laba bwamuwangula sawulo neyeenenya olutalo agenda okwagala okukola tawuba adde kumulamwa eyo byonna byakoza ebyokutta abantu bere nga bimusonyiyibwa ate nga abamanyi bonna yabatta naye n'afuna kyanci ne babaawo omukyala eyasigala nga mumanyi abasaala bateera nnyo okubeera nga tebafiibwako naye omukyala oyo yali mumanyi ye yamuwa amagezi n'amugamba jangu tugende ku ntaana ya shamwil kuba olwo samwiri nga yafa nabbi samwiri ne bagenda wali entaana omukyala n'ayanjula ensonga eddoboozi ne rivaayo okkakana nga sawulo agambiddwa nti olina ggenda n'olwana olutalo ate n'ofiirayo olwo tawuba yo ejja kuba ekkiriziddwa era yagenda n'afiirayo tawuba neebeera nga allah yagikkiriza magezi gaamuweebwa eyali nnabbi kyokka ng'omumanyi ono omukyala yaamutwalayo sawulo bw'amala okuba nti avuddewo kati dawuda n'akwata akati allah n'aly oka wa dawuda kubanga yamuwa byombi yamuwa obwakabaka nga wa myaka 13 ate n'amugonomolako obwannabbi nga wa myaka 40 kyova olaba dawudi annamukwanjululiza olunaku lwajjo ne nkulaga amuzaala yani ka nkugambe nti ye isha naye ebirala byonna nnabikugambya ejja kkebera mu katambi kaffe ne mutwalira ddala kubanga buli muntu yenna bw'aba asobodde okulanya okujjako nga tabimanyi akonera ddala ku adamu kubanga kulluna min adamu fennatuva mu adamu wa adamu min traab ate adamu allah yamujja mu ttaka kati dawuda bw'abanga yasigaddewo abantu bonna basiimu balaba omwana eyatandika okukola ebyamagero ku myaka 11 awangudde kabaka eyali omukulu ku ye swulo yenyini akkiriza n'ava ku nnamulondo ate ekyewuunyisa nga dawudi n'okuwasa kwennyini yali awasizza ate muwala wa sawulo obanga sawulo yagamba nga bagenda mu lutalo nti anatta golias giriat nja kumufumbiza muwala wange mwattu kyaliwo n'afuna omukyala naye yamufuna atya munkola eri oba kati ekyaliwo eyomuntuokugamba tikiwedde oyo mukyalawo ng'okyali muto nga nooli akyali akati naga nti bwemunakula mujja kukola obufumbo yenkola eyo sawulo gyeyakola era yatukirizibwa kati dawuda akutta akati alla n'tandika okuwa dawuda alaihi ssalaamu naddala nga atuuse mu bwanabbi allah yamuwa nkamala bumazi okumanya allah yamuwa allah bwolaba nga anyumiza ku muntu mu quran ngaamunyumyako kirungi a wetegereze enyo byoyina gwe allah byakuwadde naye onamwogeddeko mu qurani nebwobera nga wali mubi alla nakwogerako mu qur'an era nawee obera mubi nyo kati allah subhanahu wataala mwebe byeyawa dawuda akansooke nkusumululireko katono dawuda oyo yenyini yayogeranga nebinyonyi nayogera n'amaginni nayogera n'abantu nayogera nebisolo nayogera nebiwuka menye ekindekeki tekako ensozi otekeko emigga dawudi allah yali yamuwa ngaayina edoboozi nga bwoliwulirako bwoti olaba nebinyonyi byayimiriranga nga dawudi ali mukutendereza nebiyimirira nebyeyanjuliza bwebiti bagamba ebimu byatondokanga nebigwa ebirala enjala n'ebiruma nebigwa ku ttaka ebisolo nebiyimirira bwebiti nebiwuliriza amagege oba amagini negasembera abantu nebakungaana emigga negiyimirira naddala omugga ogwo oguyitibwa river jordan ordon gwasibanga guti kubanga gwalinga gukulukuta naye nga amazzi gaago agayimirira lwaki dawudi ali mukutendereza allah namuwa namugonomolako okumanya allah yawa dawuda yamwogerako mu qur'ani bweogendako mu suratu naml wano no yayogeraku bombi ye dawuda ne mutabani we oli sulaiman king solomon naye allah subhanahu wataala bweyali abogerako yaboogerako bombi yabogererako mu suratu naml esula eyogera ku nsanafu anaml ebera nsanafu esula nga eyogerakunsanafu era nga esua eyo ebera yaesula eyo yabirimu musanvu surau anamul kyokka aya yabogerako mu aya eyekumietano capt 27:5 allah yayogera atia owekitiibwa owekitiibwa allah yagamba ablahi min ashaitani arragimu nagamba nti walaad ataina dawuda wa sulaimana ilima gwe nabi muhammadin aawl nenza okkuwa ebyo byolaba byenkuwa ate nga nkyakwongera nayenagala ongere a a agamba nti gwenga sinakuwa nali nawadda banabi banoababiri omunga ye dawuda king david nganmulalaye sulimanin yabawaki ilima okumanya okwekiko ekyawaggulu naye olwokuba allah yabawa tebesulirayo gwanakgamba bali balina okwebaza kati allah agamba nti wakaala bombiriri kyebava bakozesa emimwa jabwe egyekitibwa nebogera kwekyo ekyengera allah kyeyabawa kyebava bagamba nti alhamdulilahi lai okwebaza kwonna tukwolekeza allah oyo fadalana ala kathiirin min cibaadihi almuminiina eyatusukkulumya ku bangi mu baddu be abakkiriza naye kankwongereko katono mu maaso owoomerwe mu aya e16 allah agamba nti wawalitha sulayimaanu daawuuda nti era eyasikira dawuda yali mutabani wennyini oyo ayitibwa sulaimaan waaala ye suleyimaani nga naye ayingidde mu bukulembeze nkulozaako buloza yagamba ng'ayimiridde mu bantu abayitirivwa n'agamba nti ayuha nnaasu abange bantu mwe ulimuna mantika tair nze nekitange ayitibwa dawuda twayigirizibwa okumanya okumanya okwogera kw'ebinyonyi nga ekinyonyi tekyogera lulimi lwa dawuda wabula kyogera olulimi olwakyo ngaebinyonyi byowulirira ebyo bibeera ebyo kyokkokkoke naye nga dawuda asobola okumanya nti ekinyonyi kyogera kino aye ne dawuda nga akozesa olulimi lwe kubanga yali musajja womusi wa mu siriya mu siri ensi eyitibwa siriya dawuda gye yali awangaalira mu kitundu ekiyitibwa damasicas olwaleero ye capita city eya siriya era ye site ekyasingiddeyo ddala okuba enkadde era ebizimbe by'omu damaskas bizimbe binywevu nnyo babizimbisa agayinja gali ag'amaanyi okumanya ebizimbe by'omu damasikas bizimbe binywevu kankulozeekeera lumu nabbi suleimaani yali atambula negjerye n'sanga akanyonyi naye ngaobunyonyi obwo kuliko akakazi kuliko n'akasajja usfuru wa usfuratu kwaliko akasajja nakakazi naye ngaakasajja kagenda ketoloola bwekaty akakazi suleimaani nayimirira olwokuba awulira ebigambo ebinyonyi engeri gyebyogeramu yagamba ejjere naga nti abange muyimirire kamale okuwuliriza bino nawuliriza nga bo tebawulira bweyamaliriza nsekabweseka no mbimubuza owange oskak naga nti ekinseseza akanyonyaakakolabaak akasajja ketolola akakazi naye kakagamba tikkiriza nkuwase bwona okkiriza nenkuwasa nja kukutwala nkuzimbira enyumba mubizimbe ebyomudamascas mwenja okukutwala omwo mwemba nkuzimbira wa dawud suleimaan nagamba tekabadde kakalimba tewali kanyonyi kasobola genda ne kazimba nyumba yaako munda mubizimbe ebye damascas ku nzimba gyebabizimbamu kati oyo afanana bw'atyo suleimaan kyeyavanyumya nagamba nti ulimna mantika taire twayigirizibwa nze nekitange enjatulaza ebinyonyi nga mmanya nti kigambye kiti wa utiina mnklli shaiin ne tuweebwa kumpi buli kimu ina hatha mazima ekyo kyolaba kyembanyumiza ekyatuweebwa lahuwalfadilu lmubiin yali nkizo ey'olwatu eneeyolefu nga allah yatuwa awo aboogeddeko jagadde nkwongereko eyo katon kati ate wulra allah subhanahu wataala bweyayongera naaboogerako era allah subhanahu wataala yayongera naboogerako mu suratu sabai essula eyo mwatu yasatu munnya chapter 34 naye yaboogererako na luddawa allah subhanahu wata'ala yayogera ku dauda namwogerako mu chapter 34 aya eyekumi kale njakgendako nebuya kumi nemu naye allah subhanahu wataala nkugambye nti ebera ebeera suura yasatumuya eyitibwa surau asaba ekyafayo ekikulu ekirimu kyesaba aya 10 allah agamba atya owekitibwa allah agamba audu billahi min ashaitan rajim agamba nti walakad ataina dawuda minna fadila gwe nabbi muhammadin saaalwasalama ngenza okkuwa naye kankunyumize nyina ate gwe nakulembeza okuwa nga ye king david nabbi dawuda namuwa nga nze muweera ddawala nemuwa ebirungi bingi okumanya namuwa ebirungi bingi natuka nokulagira ensozi allah agamba nti yagibaal nalagiranga ensozi nenzigamba nti awibii maahu tendereza naye nabbi dawuda bweyatandikanga okutendereza beppa nga olusozi nalwo luddamu ebyo dawuda byayogera olusozi olwo lwamaanyi naye allah okutuka okulugamba nti nawetendereza si kigambo kitono nyo kakaty agamba wataira naga nti nendagira nebinyonyi nabyo nembigan mutendereze nedawuda naye allah agamba sakomaawo wa alanna lahu alhadida nemugondeza neecyuuma nga dawuda bwakwata kucyuma kakibenga kifanana kitya acikwata nga aciweta buwesi bwati nakola design bano abawesi bano abali awoekatwe newalala yonna abaweesa abo bakozesa muliro ne bafukuta bwebati nebamala kokyekyuma nekyengerera ne bakikuba enyondo dawuda teyatekako kukyuma muliro dawuda teyakwatako kunyondo nkubaekyuma kyona abkoesana mikono ge naye dawuda yali musajja kaswirun nga mumpi azrakul inain ngaamaaso gegombiriri gabulu ate ngaayakayakana wano mu feesi naye nga allah yamuwa naye allah agambye kankudiremu agamba tuwalakati atayina dawuda minna fadila gwe nabi muhammad sallalaali wasalama nkunyumiza nyina byenkuwa era nkyakuwa naye ngenda okukuwa nga nali nawadda omulala ayitibwa dawuda kingi david nemuwa ebirungi bingi nga nze mbimuwa nentuka nokgamba olusozi nti yagibaal owange gwe lusozi gwe awibii maahu tendereza noyo dawuda dawuda okutendereza nga olusozi nalwo luddamu naga nti wataira sakomawo nbinyonyi nembiragira ate sakomaawo nemwongera ekirala waalanna lahu alhadida nemugondeza nekyuuma nga ekyuma akwata bukwasi naawetabwati nakola buli kyonna kyayagala nga takozesezza muliro wadde okukozesa enyondo njagala okutegeeza allah subhanahu wataala bweyatonda ensi eno ngaamaze okuba kuba atunyumiza mu qurani eyekitiibwa n'gamba nti awalamuyara ayi eyasatu mu suratu al anbiyai essula eyitibwa anbiyai aya 3 surat alanbiyai aya e3 mu suula eyo eyitibwa anbiya aya eya3 nga sura ya21 12 chapter 21, verse 30 allah yagamba adlahi mn sitani rajim n'agamba nti awalam yara alladhina kafaru abange tebalaba abo abeewakanya wakanya anna ssamaawaati wal arda kaanata ratka timazima eggulu n'ensi bwe nnali mbitonda nasooka n'e mbigatta wamu bwe nnamala okutonda buli ekyetaagisa mu ebyo ebibiri fafatakanaahuma n'e mbigambulula ekyadda wa nsi yensi ekyadda waggulu yeggulu era atugamba awalala nti yajjamu ensi musanvu n'amagulu musanvu naye agamba nti oluvanyuma wajaalna min almai kulla shaiin haii naddira amazzi nembeera nga buli kyonna ekiramu kiteekwa kuva mumazzi afala yuminuun tebayinza kuvaayo ne bakkiriza nga mbakubidde ekyokulabirako kw ekyo kyenakola allah abuuza naye yatonda ensi bwe yagigambulula bwati ku ggulu

nti olusozi olulaba kutumbira wnaye eyo wansi batekayo empaj enywevu kwe lutudde ogenda nga noogezaako abalina irimu eyo naye ate olusozi olwo alla ensozi kazitabamala okuziteeka bwe bati ku nsi zezafuuka enkondo naye odoensozi bwezimala okunyweza ensi bamalaika batya nnyo kyebava bagamba mukama katonda nebamugamba nti mukama waffe tie hal min khalqika dala waliyo mubitonde byo shaiun ekintu kyonna ashaddu minaljibaali ekisinga olusozi amaanyi nga oluso ensozi zituyitiriddeko qaala allah nabagamba nti naam gyekiri ekitonde kyange nabagamba nti alhadid ekyuma kisinga ensozi amaanyi lwaki nkikuletera kino olabe dawuda nga ekyuuma ye ekyo allah kyatenze yakimugondeza nga akiweta bwesibwa ati ekyuuma kisobola okumalawo olusozi bwetwala traktor ejja kuyiikula olusozi erugyewo bwamala obagamba nti alhadidi kyuma nebamubuuza ti mukama waffe hal min khalkika shaiun ashaddu min alhadidi ate waliyo mubitonde byo ekintu ekisinga ekyuma amanyi olwate balaba ekyuuma kyamanyi nabaga nti anaaru omuliro ekyuma bwe kibanga kikwepankiddeko genda okitekeko mumuliro ojja kukikola buli kyoyagala nebeyongereyo nebaga nti hal minkhalqika shaiun ashaddu minanaari nti ate mubitonde byo te oyinayo ekintu kyona ekisinga omuliro kala naam nabagamba nti ye naye weyali abawayabagamba nti almau amazzi kyategeza nti amazzi bolaba gekalakasa omuliro bolaba gwekalakasa ngaoleta amazzi abafa yabaleta amazzi u nga omuliro gupowa bamalaika bayongera kwewunya kyebava bamugamba nti mukama wafe hal min khalkika shaiun ashaddu minalmai ate oliyo ekitonde kyo nga kisinga amazzi amangi ala naam nabagamba nti ye yagenda okubagamba yabagamba nti arihu empeewo oba kibuyaga kibuyaga amazzi wegabanga gepanka bwajja agavuga ngatwala jayagala enkuba bwebebadde etonya bweti kibuyaga najja akwata amazzi ngavuga ngatwala jayagala bamalaika beyongerayo nebabuuza allah nebamugamba nti mukama waffe hal min khalqika shaiun ashaddu min arriixi oyinayo mubitonde byo ekintu ekisinga kibuyaga oba empewo amanyi qaala naam nabagamba nti ye naye bwe yali ayogera allah subhanahu wataala ku kintu ekyo yasonga muntu nagamba nti ye muntu